Mothers have died while giving birth in poor medical facilities, characterized with no medical supplies. Youth unemployment is at its peak, and the education system is alarming. Would you wish for a new Uganda where recruitment is based on merit, not through political patronage? A new Uganda where land and equitable distribution of national resources is secured. A new Uganda where there is justice, respect for human rights, rule of law and democracy. A new Uganda where there is proper governance, equal access to quality public services, especially health and education. A people-centered Uganda where there is a right to social justice. A new Uganda for liberation, servant leadership, social and economic transformation. A new Uganda where there is an end to poverty, zero tolerance for corrupt practices, gender equality and a people-centered government. A new Uganda where the future of our children's children is guaranteed. Then vote Kyagulanyi Ssentamu Robert for President of Uganda 2021-2026. People power. Our power. National Unity Platform. Everywhere. This message is powered by Ekyoto, Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenna buli omu gy'asinziira okuba nti weyunga ku mayingo g'Ekyoto obudde bwebwo bugenze eri abasinga obungi, naye akaseera ke tulina katono nnyo okuba nti tukyasobola okwaffordinga otulo otungi. Twebakidde ebbanga ddene myaka 35 kinene bwogendo kinyumiza abantu, and actually your price gye tulina okujjukira gye twasasulamu otulo tuno tetwebase is the loss of the name, the Pearl of Africa. Uganda yali kkula lya Africa, naye nga tusasulira otulo eryali ekkula lifuuse ekyo ky'olirabamu olwaleero. Bwe tutuuse ekiseera kino nga buli mulembe bwe gubeera wabaawo abateekeddwa okuzuukuka ne bategeera kiki kye bateekeddwa oba mulamwa ki gwe bateekeddwa okuba nga bagasa eggwanga lyabwe. Mu kiseera kino gwe nanga ndaba weebaza Katonda olw'okukuuma nti oli mulamu okutuuka ku ssaawa eno. Oba oli awo bakugendera mu biseera bannaffe abatusooka we baagendera, ebimu tebandibirabye. Waliwo abantu abetutunuulira ng'abali abayimbi abasomesa baffe naddala abannabiitone ng'abayimbi. Ebiseera bye baayogereramu bye baayogera, essaawa zino singa azuukuka n'akomawo n'alaba ku Uganda gye yayogerako, oyinza okwekanga musajja wattu nga ebigambo byabula okubirya newankubadde nga byali byamakulu. Naye ate kyolina okumanya ndi naye we yayogerera ekiseera ekyo yalabanga ekyo ekiriwo ekikolebwa oba ekiriwo ekyalaba omukulembeze kyakola ng'oba kyekisaana. Kyataamanya nti ono yali wakwekyusiza mu kiti nga mbazzi amale bye yali abalaze nti agenda kubikola abisiimule. Ekyokulabirako omuyimbi gwe nsinga okwagala bamuyita omugenzi Hamani Basudde. Mu luyimba lwe musinga okuluwuliriza baasi Dunia ayinamu kapaati ke yakootinga n'agamba nti akabinja Uganda kali ku mbaawo zennyini, Museveni yaddaabiriza emitta ebituli. By then yalowooza nti Museveni addaabiriza mitto bituli. Singa Basudde azuukuka essaawa eno lwe yanditegedde nti ono yali abasuubiza nti addaabiriza mitto bituli yali ku kaweefube waakubba bipampagalu bya baasi, era ye nga kyakola kyakugitemako ng'alinganga bano abatunzi ba scrap yatemangako bitundu bye ng'atwala. Abantu kye bataamanya aze abasuubiza ebintu bingi. Leero saagala kukaayana kuyomba, saagala kuvuma, sigenda kukola ki, naye njagala twogere ku bantu bano tutegeere omulamwa gwe tulina na lwaki oluusi abantu abamu bavuddeyo nga bavume instead of talking to them. Njagala tuyimirireko mu bigere by'abantu abamu lwaki bakola bye bakola n'okubalaga kituufu kye kyandibadde ekyokukola newankubadde waliwo okulumwa kuno, kubanga olina okutegeera ekintu kino kyawukana. Omuntu bw'obanga osiiyibwa oba ekintu nga kikugudde mu liiso olikwatamu n'olikunya n'olikebera. Yo reflex toyinaako control, weekanga olikunyiza. Ne bwe bakuteekamu eddagala erinaawonya era weekanga olikunyiza.
abamu tutemya eddagala lino ate nelifuluma immediately. Naye kiva kuki? Eddagala lino lyosuddemu becomes a foreign agent mu liiso. Ne baganda baffe abasinga bwe bati bwe bali. Ebintu bino okujja okukimulaga nti kino kyokoze si kyekyandibadde kisaana, ekisaana kyekiri. Obwongo butuuka ne bwesiba olw'okunyigirizibwa kw'emitima gy'abantu n'embeera gye bayitamu. Ebalemesa oluusi okulaba ki ekituufu ekyandibadde ekyokukola, ne basalawo okukola ebirala. Mwami Museveni yabadde Luweero ng'aggulawo kampeyini ye, alaunchinga campaign. Oba ye yatalina nsonyi, oba bamubulira ebyokwogera be batamanyi kiki kyakugamba abantu, yagambye abantu nti tugenda kuva ku mmwanyi tuseetuke tudde ku mbizzi. Singa gavumenti evaayo mu project bwetyo negamba tugenda kuseetuka ku mmwanyi tudde ku mbizzi. Take for example, singa abantu b'e Luweero bonna katugeze babadde balimi ba mmwanyi, ng'era eggwanga lifuna mu mmwanyi eyo, oba nabo balina ke bafuna mu mmwanyi. Government initiative neevaayo okudiscouraginga emmwanyi, kitegeeza bw'ebanga ejjenta mu kuyamba abalimi b'emmwanyi, egenda kusalawo akatale ekatte buli kimu ekifuula ekizibu, so that encouraging eno program gyetambuza. Kubanga tosobola ziraninga concurrently, obusobozi tebabulina. Bamanyi ku concentrating ku kimu nga bwe boonoona ekirala. Era bwetyo bwe badde trend. Mwami Museveni yatudde ng'agenda okuyisa ekirowoozo ekyo n'abalirira omuwendo gw'abasiraamu abali mu Luweero Triangle nga nabo babadde badependinga ku mmwanyi. Olyoka obagambye nti kati ogenda kukifulinga obazze ku mbizzi. Agambye embizzi ekula mangu. Njagala kubazaayo baganda baffe ab'e Luweero, kino temukimanyi. Bwe muba mwagala okukakasa mubuuze ku bannaffe ab'e Masaka, bagenda kubabuulira kiki ekyabatuukako. Mu myaka gy'ekyenda nga gitandika, roughly mu gy'ekinana nga giggwako, around 88-89, Mwami Museveni yajja ne program egambye introducinga okugimusa emmere, amatooke. Emabega kwonna ettooke lyavanga e Masaka lyabanga gigimusiddwa, lyabanga gimu nga tugendera kubigimusa bye bayita ebya nakavundira ne obusa wamu n'okubikka ebitooke ng'abantu babibikkanga, ensuku bwe bazibikkanga n'okuzisalira, kubanga abakimanyi emmere enyirira kufa ku lusuku. Ebbanga ly'omala ng'ofa ku lusuku obulungi y'emmere y'okunyirira. Mwami Museveni yajja n'agamba abantu abo nti mumanyi nti amatooke kati mutandika okugasaako ebigimusa geeyongere. Ne babateerako ebigimusa. What happened? Waliwo eddagala lyenzijukira ndowooza baliyita Firadan, I think. Lyabanga lyeringa lya buwunga nga lyeru. Abantu baaliriwanga ku bitooke. Ki ekyaddirira? Bwe wagenda ng'okugjawo ekitooke, yes, ettooke erisooka eryabangako lyanyiriramu ne likusingirako ko ne kuli eribaddewo. N'ekitooke kyatusooka nga ne kinyirira. Naye wagenda ng'okuyunja ettooke, ogenda okulaba nga bw'otemawo bw'oti okugjayo omugogo nga munda mulimu ekiwuka ekiringa envunyu ekigenze kirirya kyambuka bwe kiti. Ekiwuka ekyo nga kiddayo munda. Bwe wagenda ng'okusimayo okuggyako nga ebiwuka mwe biri biteevunya bwe biti. Ffe bwe twabanga tulima twakwatanga olinga ofuna ensukusa emu n'ogireeta n'ogisimba. Ku nsukusa ey'emu kuwajjanga n'ozimbira olusukulu. Era ffe twayonaga tunoonya nga tugenda ne bagamba nti funa ku Nakitembe, funa ku Musakala, funa ku... ne tujja nga tubifunako. N'omanya nti okay, kino Nakitembe twakijja wa Musyala Sozi, ono Musakala twamugye wa Kojja gundi. Ne mugenda nga muweza bwe muti ebintu ennimiro ng'ewera. Kubanga ku buli ttooke ku likirooke kyakula nga kyateekangako endukusa nga muziggyako. Ku mulundi guno Mwami Museveni tugenda okuyingira mu mwaka gw'ekyenda. Nga bwe kakutanda n'ogamba nti oyagala kufuna ndukusa nga tekikyasoboka. Ne batandika okwetroducinga ebyali bigenda okubaawo nga ebitooke bye bakuwa. Olwo batandika puroguramu za Kawanda Research. Ne batugamba
nti kati batuwanga endukusa z'ono ne ekawanda ezikulira mangu balite ba introducing ebitoke by'empologoma byani tekigejja tekiwanvu kinene kikoma kumpimpi nekisake toke jimu gwanvu bweriti emmere negenda ngefa mpola mpola mu matooke bonna abantu abaali balima ebiseera ebyo baali bakimanyi nti embeera ne bwe yabangambye etya waliwo ekitooke kimu ekyalinga kitamala gafa mbeera era nga kigumira embeera yonna okumanya ekitooke ekyo kyalwananga nga ne bw'obanga okirese bulesi mu lukande nga tokisalidde tokikoze eki kyo kyassanga and ekyo kyali ekitooke kimu bakiyita embidde ya Musa. Embidde ya Musa nga tefa ne bw'otogifaako n'ogireka otya yateekangako embidde eyo gye baakamulangamu mubisi era abantu abasinga nga tebagifaako yabeerangamu mu lusuku naye nga tebagifaako kubanga yo egumira buli mbeera. Ku mulundi guno ettaka Mwami Museveni lyaleeta ssebo n'embidde ya Musa yafa. Bw'amala okulaba ng'ekyo kikozebwa ekityo n'abagamba nti kati mumanyi nti ndeese mulinga waliwo ekibala bakiyita mulinga guno omuti guvaako endwadde gwonya endwadde simanya meka gukola gutya gukulwamu eddagala ebweru bagwetaaga nnyo. Bambi abantu baffe ne baagala okukwata ku ddoola olwo ayagala okushiftinga ave ku kutunda amatooke gatunda mu shiringi atandika okukwata ddoola. Bangi baatema ensiko zaabwe. Abantu b'e Masaka awo Katonda bw'atandika okubaleetera ekizibu kya Mwami Museveni abapangira obwavu entambula yaabwo ne basimba mulinga. By the time mulinga we yakulira Mwami Museveni yali akyusizza nga teri katale ka mulinga mu nsi yonna n'olwaleero mulinga talina wamba mutunda. Era okujjako abasawo abaganda abakolamu eddagala ly'effufugge libaguza abantu ne babalimba simanyi awonya senyiga akola ki yonya ebigalanga bwe bityo. Naye nga abantu baatema ensuku. Abaali bakyalebeddeko bawandiiriddeko baganye n'aba introducingira vanilla. Vanilla no teyakoma kulya b'e Masaka bokka. Vanilla abantu be yasinga ateera okukosa be baali baganda baffe ab'ekyaggweno mu mukono. N'abaali balina ettaka liridanda nti beewola ssente mu mabanka basobole okusimba vanilla. Bantu ne basimba vanilla. Vanilla kyekibala kye nali ndabye ekirime ekisinga okubonyaabonya nannyini kukikola obanga alunda enkoko enzungu kubanga n'okwebaka teweebaka bw'atuuka okutundula mu mutundula kirungo tebunakya muyina okumusulako nga mumukuuma. Abaali batalina ssente baatuuka n'okupangisa nga ab'emmundu okukuuma vanilla. Bw'atuuka okukungula mu nsi yonna vanilla yagwa bbeeyi Uganda. E Kenya ku mulirwano osobola okumutwala n'omutunda naye tewaliwo kkomera nabagamba omu atuleeterangayo akugambye nti mu kkomera ly'egindi nasangayo gundi baamusiba lwakubanga baamusangako kusa vanilla. Ab'ekkomera lyabwe bonna libeera mu mazzi. Ekkomera lya buli muntu akukusa vanilla libeera mu mazzi naye nga ku mulirwano e Kenya wa bbeeyi nga bw'okiwulira. Wano ewaffe muwala we yamusuubula yekka era yasalawo ebbeeyi kwamugulira. Babaziza mu bintu ebingi nnyo buli kye bagenda babateekamu bafuba okulaba nga bakyonoona. Omusajja ne mutandika okulima kasooli ne bagamba baleeseeyo puroguramu ya bonna bagagawala simanya kati nuts naki. Babagabira ensigo za nuts eza kasooli for instance. Naye ffe twalimanga nabagamba kasooli ffe buli kintu kye twalimanga nga ku kye tulimye kwe tujja ensigo egenda okusiga season eddako bwe tuba baakulima. Naye mumbuuliro olwaleero mulimi ki owa kasooli owa nuts asobola okujja ku kasooli gwe yalimye addemu alime. Wabula bakuguza ekkiro ya kasooli ya kanaana n'ogenda okumala okulima kasooli gwe bamugula ekinene ennyo lwe yabeerako ow'ebbeeyi ennyo nga bamugula 4 ekkiro. Gwe wali ogula ensigo bakuguza ki? Kanaana. Ate kwono gw'olimye tosobola kufunako nsigo wabula olina okuddayo era bakuguze ekkiro ya kanaana. That is Museveni for you. Omuntu nti abapangira obwavu era weewuunya omuntu asobola okuvaayo n'atambula ne slogan ya Mwami Museveni ti securing your future. What future are you securing, my dear? What future are you securing? Watonoddeko before you say securing a future genda otunule ku masomero ga Muzeeyi Museveni gyaleetaaga bonna basome. Yes, he came out in another program. N'abasuubiza ngenda kujjawo kusasula. Kati bino bye bibala by'okujjawo kwa Museveni okusasula kwa ssente. Bwe yali atugamba olwasooka nti alese Besigye yayogera ekya UPE.
Museveni n'akibuukira n'agamba agenda kikola. What happened? Amasomero ag'amaanyi agategeerekeka agasomesezza abaana buli muntu yali yeegomba ge gasooka okubeera absorbed, especially amasomero g'omu Buganda. Amasomero ago gonna ne gafuuka aga UPE. Ki ekyaddirira? Omusingi gwago gwagwa. Tekyali basomesa bagala kusomesaamu kubanga abaali basobola okukola ebyo tebasobola kubeerawo nga bali asobola okubanja okumala ebbanga nga gavumenti bwekusuubira okubanja. Bwe bamaliriza ne babagamba nti kati mumanyi amasomero agakyaliwo ng'agawangaddeko ge amasomero agalina zi PTA ez'amaanyi ng'abazadde ddala bali involved mu ssomero lyabwe era balyagala n'ekitiibwa kyali okusigalawo. Bo ne byesalirawo private ne beekwatira ku ventures ezimu ezibeera mu masomero. Ge gokka gakyalinamu ku muzinzi agasigadde mafu. Kati bwakera ku makya n'akugamba nti okusoma kugenda kufuuka free completely nga tewaliwo kisasulwa. Bw'abanga babadde basasulayo ko obumu nga abasomesa tebakyasobola kubeeramu. Kiki kyolowooza mu bwongo obwo gwagenda okutembeetembeera eno Museveni kyagenda okukozesa okulaba nga maintaining amasomero nga gasomesa? This time round nga tegasasula wadde olwataano. Mubeeremu amagezi ng'ogamba ekintu ngenda kyogera n'omuntu ayogera yennyini tunuulira trail ye gy'avudde. Biki byasuubiza na kiki kyasobola okussaawo? Bw'abanga yali akyali steady luli ng'asobola okwogera ekintu nekiba tekisobola kukola. Naawe nga atandise n'okwerabiralabira kiki ky'omusuubira okukola kitereze. Gyemitwe gy'abantu gye beetisse gimamenyera obwereere. Enkyo abantu bagende bakukola ekintu weewuunye. I'm telling you. Olwaleero oyagala toyagala buli ekikolebwa kyonna enkyukakyuka tegenda kudda mabega. Nabagamba enkyukakyuka eringa lubuto. Osobola okuba ng'onyumirwa mu kulufuna kubanga batono nnyo okujjako akwatiddwa, naye abasigadde bonna n'atalwagala alufuna mu kunyumirwa. Nga talwagala naye alufuna mu kunyumirwa. N'atalwagala alufunyisa mu kunyumirwa. Naye problemu bwe lumala okugwamu beppa ne lutandika. Lugenda bugenzi mu maaso. Gwe ne bw'oba ng'oyagala otya lulusigala lugenda mu maaso. Eyo y'enkyukakyuka. Naye ekiseera bwe kituuka nti kati lugenda kuvaayo, kkiriza obagaana. Nnyinirwo ne bwe weesisigiriza bw'otoluzaala mu mirembe bw'ogamba nti tojja kusindika ye omwana ajja kwesindika. Era bakusale busazi oba akutuge mwenna mugenderewo. That is a revolution. Olwaleero yembeera gye tulimu mu Uganda. Nabagamba tuli mu state gye mugamba bwe mbonera nfa bwe njasaamirira nfa. Oyagala toyagala Mwami Museveni oba abalala bonna abamwagala nga bwe bamwagala. Ffe mu Busiraamu batugamba yagala ky'oyagala kyonna, naye ekiseera kigenda kutuuka mwawukane nakyo. Okyagala nga bw'okyagala naye ekiseera kigenda kutuuka mwawukane nakyo. Ekyenjawulo kiri kimu, gw'omuntu ng'omuntu otegeera ddi nti kakati kano akaseera katuuse njawukane n'ekintu gundi. Akaseera katuuse kino nkiveeko. Akaseera katuuse nkwate ku kintu ekirala. Bw'ogaana okukitegeera, bw'ogaana okutegeera ekintu ekyo, nkukakasa muganda wange embeera bw'egenda okukukyusa. Ate mu nkyuka gy'okyukiramu gw'osigala wejjusa, oteekeddwa okufunamu obuvune. Ekyo ky'omuntu ateekeddwa okuba ng'akimanyi. Nabagamba buli revolution ebaako abantu Katonda kwagisiza. A group, it is always a group epiking ekintu kino. Revolution ya Uganda olwaleero gye tulimu, mukkirize mugaane bajjajja baayo era abaagitandika newankubadde nga tebaamanya nti be batandise ekintu oba kye batandise kigenda kufuuka bwe kiti. Abo be bagamba oyi damatte kulero oyi okikoida santo itene kitoro okikoida santo itene hai toshi
Sorry. Hi. Kakati mbadde mbagamba nti abantu abo kibatamanya nti ekintu kyebatandise kyekigenda okuvaamu ekintu ekigenda okutaasa eggwanga. How did they start this? Bano be bantu abaakozesa obwongo bwabwe ne batandika okuyiiya. Ebintu bye baayiiyanga ebyo bye byali byerula obwongo bwa bannayuganda buve mu kizikiza mwe baali babutadde. Banyininyini be baazannya emizannyo be baayimbanga ennyimba. Abayimbi abaalimu omulamu abaaliyo ebiseera ebyo baayimba ennyimba. Era olwaleero y'ensonga lwaki nasazeewo ne ngamba mu kifo ky'okujja okuvvoola obuvvoza abantu bano basaana kwogera nabo bulungi, tubabuulire, kubanga one, a provocative song that was written by these joint artists, Bambi, bw'ogitunuulira it has a message. Kye nabagambye ku ntandikwa nti singa weetegereza abantu bano nodda mu bigere byabwe otegeera kye boogerako ne kye baliko. Naye ate nga bwe bagamba nti n'omugezi awubwa basaana oluusi okudagako ku sayidi endala. N'omugamba nti ky'okaayanira kimanye, okikaayanira naye si kiwandibadde okaayanira mu kiseera kino. Ebiseera ebisinga waliwo omuntu lw'obeera nga okaayanira ekintu ky'otakyayinako mugaso mu kiseera kino, ky'otoyinaako mugaso, n'obeera nga kiwandibadde okaayanira okyerabidde n'osaba ekirala. Baganda baffe baali badde nga be bakulembeze ba revolution eno, newankubadde olwaleero omumuli gwaffe gwe tulina ng'omukulembeze naye munnabitone. Naye yandibadde guruupu nga bw'onolaba nti kati eguruupu y'abannabitone oba ba artist bonna be basazeewo okukulembera mu kintu kino nga tebeeriddeemu nkwe, ne bakwatiza wamu ne bagamba nti owaye eddoboozi lyaffe libeere limu. Naye bwe mutandika okwetemaatemamu oluusi wabaawo ne details ze mubuuka, ke kali ke mbagambye n'omugezi awubwa. Olwaleero baganda baffe bano mu kifo ky'okugatta amaanyi ne bategeera nti one, ekisibyewo embeera embi gye balimu gye bakaaba, kyonna kyonna kiyina omulandira. Lwe lumbugu luno lwe twetaaga okujja mu nnimiro bwe tuba twagala kusiga era tufunemu ebintu bye tufuna. Gwe n'olowooza nti kansaaweko waggulu awalabwa nja kumala gasimba, ekitajja kusoboka. Kati omuyimbi akaaba n'agamba muzeeyi tuggule tutandika okukola. Naye bwe banaakugula okutandika okukola by'ogenda okuyimba wagenda obyerabira osobole okufunamu, oba okyayinza okuba nga n'essaawa ya leero ky'osaba oyongera kusaba bizibu bigenda kufuukira bizibu okusinga ne ku by'obaddemu. Nabagamba abamu mu mmwe mubadde mwazimba obuyumba bwammwe ng'era enjala ogikaaba lwakuba naye ng'oli mu njuyo. Laba bw'ogenda okukemekkerezebwa nga bakugulidde, kubanga Museveni awo ajja kubatuusaawo akugere, era singa mubadde wakyali buli ebbanga eddene abadde ajja bateekamu abagulire mutandika okukola nga mmwe bamulowooza mu bwongo bwammwe nti mutandika okukola. Ffe abagenda okujja okusasula gwe kwoyita okukola, abagenda okusasula otulowoozezaako ki? Bagambye tulina ssente ez'okudda mu kulaba ebivvulu. Olaba bw'ogenda okusinga akayumba k'obadde osigazza kwe wandibadde otandikira, ogenda okasinge ojje manerenda akuwe ssente ekivulu okituukemu oyimbire obutebe, nga majority abantu abaze okukulaba gye mikwano gye abayingirira obwereere. Kubanga teeberezaamu naawe kati ekivulu ogenda kikola ssaawa mmeka? Kafyu etandika ssaawa 3. Sincerely speaking, kafyu etandika ssaawa 3. Kujjamu abeera mu kibuga na buli muntu yeewala kafyu, gwagenda kujja akubeereko mu kivulu kyo ssaawa mmeka? Mubeeremu amagezi baganda baffe, muleme kusaba bintu biteetaagisa kusaba mu kiseera kino. Kubanga Museveni amanyi nti bwe munaatandika okuyitiriza olugezigezi n'ebigambo ebingi mwajja bateera ekyo, naye ng'akimanyi akikuteeredde kusirisa nga naye togenda kukifunamu.
muyina ebitone okujjako olw'okuba nti abasingo naye ate era n'ayimba obuyimbi nga bakuwandiikira ennyimba. Ekyo kitone, eddoboozi kitone ky'olina. Weebuuze, bw'osirika mu kifuma, gwe bw'osirikamu ekitone ky'olowooza kifuma. Kafeero yatugamba nti tekiriiko nti bw'anaakiyimiriza kigenda kwetaaga luwa wa kizigule. It is a talent. Bw'ayimirira bw'amala okusalawo okukomawo n'ayimba. Take a good example of this man, artist ono gundi, Maddox Semanda. Mu bizibu bye yayitamu n'akola atya. When he woke up, n'addamu n'agamba akolayo album. Gitunuulira ogambe nti album ye kankulage mbi okusinga ku gye yasooka ya Namagende. The same person. Ayise mu bizibu byayiseemu, wakati awo n'abeerawo nga talina kyakola, naye bwe yaddamu okusituka asituse. Mmwe lwaki temutunuulira ekintu kino ne tugamba nti ekizibu kye tulina kya ggwanga lyonna, katugatte amaanyi tusooke tuggyewo ekizibu ky'eggwanga lyonna ffenna wamu, then mutuule mulatandika okulaba ebintu nga biweddewo. Museveni abasibye nga akozesa coronavirus. Kituufu. Naye njagala mwebuuze. Mmwe bukyanga babagaana kukola bivvulu. Bwe baali mu kamyufu k'NRM, bamemba b'NRM tebakunganyaga bantu. Bagaananga baasiba amakanisa okubuulira. Naye bamemba ba palamenti tebakunganya bantu mu makanisa ago. Kyemutegeeza akawuka kaali kakwata bazze mu kanisa nga bazze kusaba Katonda. Naye ng'ate katya abazze okuwuliriza enjiri ya NRM. Mukozesa amagezi gammwe. Ekyo kintu muleme kubanga musaba ekintu kubanga nze natunuulidde okulaajana kwammwe nentunuulira ne situation buli muntu gy'ayitamu nga kituufu kye mwogera kyandibadde kituufu, naye ate ekyo si kye kituufu ky'okusaba. By now mwandibadde n'amagezi agagamba nti Uganda egamba nti ekimala kimala. Katugatte amaanyi gaffe mu kifo ky'okusaba Museveni atuggulire, tukole kyakugyawo Museveni tweggulire. Lwaki buli ddakiika mutuuka okulowooza nti muyina kuba ku mmase ya muntu? Lwaki mulowooza nti muyina kuba ku mmase ye? Ayina kiki kye yabawangulako? Mwe mulowooza yakola kiki awangule okuba nti mu amagezi gammwe nago galuyinza kulowooza nti yekka y'alina obbasalirawo? Mulimba artist bw'olaba nga bali ku mulamwa, naye bambi nga nabo babadde mu lwambeera yakubanyigiriza obwongo butabuka. Basudde agonde Kafeero kye yatugamba nti n'abeetuga musaano kimanya nti tekuba kusiima ekyo oba kukkuta nsi nedda. Okitegeera? Kati mweyo embeera abantu mwe batambulira bano ba artist. Era nga tonnamuvuma kirowoozeeko omanye nti naye yeetaaga guidance. Oluvannyuma lw'okunyigirizibwa okungi aba yeetaaga guidance. Yeetaaga guidance. So mu mbeera eyo baganda baffe abo bagadde eddoboozi, mukwate eddoboozi lyammwe muligatte ku ly'Abannayuganda mutegeere wa we tuteekeddwa okufokasinga. Eno ye revolution gye tulimu era ye mission. Nalabyewo abalala batandise okwogera. Omanyi ekintu ekina abantu bano abasinga abamu bagezi balaba ekintu amakulu gaakyo. Nalabye muganda wange mukwano gwange ye Katolo Bwama ng'avuddeyo for the first time nakkiriza nti Bobi Wine ayina abantu era ayina obuwagizi, era naye n'agamba naye awagira n'asaba n'okusaba ayagala ministry yaki ya culture and art. Nga simusuubiza nti tugenda kugimuwa, naye noonya ekintu kimu kyokka mu kintu kyetu. Walabye statement gy'akozesa, akkiriza mu mutima gwe nti obuwagizi bulinaffe. Kati mu mbeera yonna bano bannabyabufuzi balina ekintu kimu kye baakwata. Bagamba Mwami Museveni nti kozesa amagye go, kozesa amaanyi g'emmundu bannayuganda okubatiisa. Ffe kye tugenda okukola kyakubamatiza nti tuteekawo tusitagingawo obuwakanyi n'okumaliriza okukakkanya emitima gyabwe ng'omaze okukola ekikyo. Kyova olaba era we baamaliriza nga bagamba ne Besigye statement gye yakoze gye nalabye ku Nile Post nti
muro Kyagulanyi abantu bamuwagidde, that is akkiriza ndi ekituufu abantu bamuwagira, naye alindeko bwe banaamubba olwakuteekateeka omutima gwo gugumiikiriza okubba kubanga akujjukiza nti Museveni mubbi wa bululu. Bw'anaababba then ate yeetegekera abantu okwefuula bamuvume. Mwenna buli omu amukutteko mu mbeera ye n'amuterawo statement. It's a simple statement. Kyagulanyi alina abantu acceptance. Kyagulanyi alina abantu era abantu bali mabega we. Ekyo kyalina okumanya. Kyagulanyi yesinga Kyagulanyi nti yalina abantu wabula abantu bayimiriddewo ku lwabwe emabega w'oyo gwe bafrontinze okubakulembera. Then n'amaliriza ng'agamba naye bagenda babba akalulu, bagenda mubba akalulu. Olwo ayawuddeko Kyagulanyi ku bantu, bagenda mubba akalulu. This time round ffe tubagamba tebagenda kubba Kyagulanyi kalulu, bagenda kubba ffe akalulu. Akalulu kaffe si ka Kyagulanyi. Yensonga lwaki mbagamba tulina okukaagala, tugende tukakube, tugende tukakuume, tukalondoole, tukabanje, tumale tukateeke mu nkola. Zekke mukaaga. Kitegeeza ki nti this time round okwawukanako ne kwoli yatugambanga nti mumumaliriza mukandekere ebisigadde byange era ne tukomangaawo. This time round akalulu kaffe twagala tulabe science kakyukira ludda wanga tumaze okukakuba. Bulijjo kakyukira wa. We are here to rectify that. Kino kye tulimu nti gwe toyina bw'ogamba nti Kyagulanyi alinde abantu okumuvuma. We are not going to abuse Kyagulanyi. If we are to abuse, we must abuse ourselves because he is not failing as Kyagulanyi. Tugwanga Uganda. Kino kye mulina okumanya kye tulina okuba nakyo olwaleero. Tugwanga Uganda, tetunoonyeza Kyagulanyi kalulu, twenoonyeza kalulu. Bangi abaana be mulaba batambula, bangi abantu be mulabye eyo. Ekyabateeseewo kwe kwagala okukulaga enjawulo ebaddewo mu ebyo bye babadde batulimba. Nababuuziza mwalabye ekyabadde Kabongo. Ababye Kabongo mulowooza twabajje Kampala. Ndeni nenkubuuza FDC esobola kukuwa nsonga ki omukazi oli gwe twali tutaddewo eyamuweesaayo akalulu kaffe erimu omuntu wa Museveni. Buwagizi bwe yali talina. Do you think we have to be funded to defend our country? Always? Mwekyo muntu mumbulire ku bantu be mwakalabako mu West Nile. Bameka be mwalabye nga bagamba mumpe sente mbagoberere. Bameka be mwalabye nga bali mweyembeera. Sente si ettulu gye tugenda okweyambisa this time round. Ebyo bikoledde bannabyabufuzi ababaddewo ebbanga lyonna. Chovolaba Kyagulanyi yali mutuufu ng'asimbula yabagamba bw'ati message gye yasembayo okubawa ng'agenda okusimbula. Nabagamba tugenda kutandika campaign tuzitandikira Arua. Naye buli lunaku buli omu alufuule olwa campaign ewuwe gy'ali. He was right. Teyagamba abantu bano nti mujje mumperekere gyendaga no. Waddenga okwagala kw'abantu kwasazeewo abaagadde okumuwerekera nga bamemba ba parliament. Naye yabagamba bubererwa campaign nga kyategeeza kye baali balina okupiikinga. Buli omu aconcentratinge mu constituency ye akole kyenkola gyendaga. Tewakyali bye tusomesa abantu bipya. Bino byonna ebintu tubyogedde byonna ffe twakola ale campaigns. Ye campaign tugimazimu emyaka egi. And that is the luck gye tuyina n'ekikulaga nti Katonda ali ku saidi yaffe. Ebintu byonna Mwami Museveni byazzenga atusindiikiriza ebikyamu bye bitukoledde campaign gye tukoze. Baatugoba ku mainstream media ebbanga erisinga obunene mpaka emyezi gino egisembyeyo. We concentrated on social media. Bagenda okitegeera nga social media etutta abantu bonna. That is why all mainstream media zaafuna social media handles nezitandika okuleeta ebintu byazo. Temutegeera maanyi ge mulina ng'abantu naye mukitegeere nti when you shift ne mugamba nti tuzze side yenu, these people will come looking for you. And it is very rare nti abatamanyi nti mwe musetinga pace mwe mugisetinga. Bwe mudde eno batambula ne bajja gye muli
nabagamba bwe musalawo okutta omuntu ku social media mumutta completely n'ateekayo ekintu n'otokiraba. Nze olwaleero ndi wano naye nina abantu bennatta besimanyi na kumanya oba bakyali balamu era we sikusanga ng'omwogeddeko wallahi sisobola kumanya nti ne mu nsi mwali olunaku olwo kubanga nze nanyini gundi timeline yange account yange I can choose who to follow, who to watch mu mbeera yonna era nsobola osalawo nti gwe ne bw'oba oyagala otya ne bw'oneeyambula n'osigala bute nga byokola tebirabikira ku ssimu yange tibisobola kulabikirako ne bw'oba oyagala otya era nina n'abantu bengenda ntandika okwanfollowinga kasita ndabanga engeri gy'atambuzaamu message ye terina mulamwa mutuufu kwatambulira. So kino tusobolera ddala bulungi nnyo okukyekolera nga bannayuganda mu kifo ky'okudda wano tugende eri Museveni nti omukaabirira omu ku mmwe kubanga ke kakodyo ka Museveni kakozesa kakulaba nti akwata akagurupu akamu n'akagonza omutima n'akakkirizisa okukola by'ayagala n'anoonya akagurupu akalala nako n'akagonza omutima n'akakkirizisa okukola by'ayagala n'anoonya akalala bw'atyo n'atambula bw'atyo mweyembeera naye ng'ate musobola okkitereeza nga nti fe abanyigirizibwa ffe be bazannyira ku bwongo mwene embeera katutuule twetereeze. N'olwekyo baganda baffe abayimbi nga tetubavuma kubanga lwaki sitawanye na bavuma I have a reason. Bwe natunuulidde oluyimba namaze neewaayo nengamba kamaliga tulaba ndaba emesagi yaalwo. There are some artists besandyagadde kumenya amannya omu nja mumenya erinnya lwaki nali wano ne mbagamba nti oyo nze ku lwange nga nze jafa mu bulamu bwange yasaavinganga kitange n'asaavinganga kojja wange sifunanga mukisa gutuuzibwa nnyo bakojja bange kuba nti ansomesa okumbuulirira butya bwe nteekeddwa okweyisa naye ate emessage kwe ntambulira ye musajja gwe bayita Lord Fred Sebatta. So when he appeared in this song nagambye no kyetaagamu okutuula kubanga bwe nkeera ku makya ne ngamba nti bano nzize kuvuma bavume mbasabule oba oliawo ate nange ngenda kufundikira nga neevumidde mina long run kubanga ng'akyali w'amakulu nnyo bye yayogera kwe ntambulidde. Era bwe namulabye mu luyimba olwo najjukidde akagambo Basudde ke yayogera mu luyimba lwe yagamba ayina bwe yali ayimba I don't know yali agamba muyimbi ki at that moment yagamba nti oluyimba olwo baluyita tulabye nnyo abalabi. Oluyimba olwo alina ke yagamba naga nti gwe akaddiyo omutwe tuula mpaawo alina ennya mpaawo alina ennya naye bwe nakatunuulidde ne ngamba nti ekintu kino omuntu yandibadde akyogera bw'ati nenzijukira Sebatta ng'alina statement gy'ayogera n'agamba embeera gy'alimu bwe yali agisamarayizinga yagamba nze kyakulabirako omuntu kyayinza okugamba from tycoon to beggar. Ensi ekyuka esobola okyukira omuntu yenna naye newankubadde mukyusizza to that extent you always remember that time ng'akuwa ensonga ez'amakulu era otunuuliranga nnyo bwe yali ow'omugaso gy'oli naawe oba oli awo n'obeera ow'omugaso gy'ali kuba tugamba nti olumyu olukula luyonga abaana baalwo. Mukkirize baganda baffe abayimbi bannaffe ababadde abasomesa baffe ebbanga lyonna nti ono omusajja yabafudde ekyo ekitagasa yatuuse okubafuula mwe abayina ebitono okufuukanga bamasiikiini naye ng'olina ekitono ekyo you're not meant to be beggars. And I want to remind you that in a revolution gye tuliko mwe bajjajja baayo mwe bakagitandika nga mutuwa information yatubangula amaaso.
nga mutu wa revolution eyatubangula amaaso. So mu mbeera yonna mbasaba baganda bange mukkirize mumanye nti ffe tuli mu revolution. Ffe tukulembedde ekintu kino, temulekera bantu era temweyawula. We kati teebereza ne baganda baffe ababadde mugambye nti olwasooka mwayimirirawo ku lw'abantu mwe ne musalawo ne mugamba sente y'ekibi tetugitwale, because very many of you abamu aba reflecting the mwolwo oluyimba mwaline mu luyimba olugamba nti ekimala kimala. Abasinga muyina ennyimba ezammwe ez'enjawulo eziraga nti ekimala kimala. Lwaki ate nkyaweekuba endobo? Don't you think that ennyimba zo zigenda contradicting message yo ye contradicting gwe yabadde agamba nti omaze okutegeera obwongo bwo buzuukusa ogamba nti nyimirirawo ku lw'abantu, nyimirirawo ku lw'eddoboozi lyange, ate nkya bakusange ng'ovunnamye weegayirira. Njawulo ki? Njawulo ki nabaano be bamenyera kyaki ne babala ne bagenda ne beegayirira ne babawa ebisente? Mujjukire bukyanga bamenya kyaki kati bali muzzemu okubawulira nga boogera. So Uganda ekintu kiri kimu Museveni kye yatujjamu ye integrity. Omuntu tasobola kugamba nti naye nze nzenna n'alabika ntya nga nze yagamba kiri ate nze ngamba kino. Kibi nnyo okuva ku kulowooleza mu mutwe n'otandika okulowooleza ku mumwa. It is very, very wrong. Okubanga sosi y'okulowooza ku kati eri mu lubuto. Baganda baffe abasinga bwe batyo bwe bali. Nina ka video kenda katambula oba ni abadde akagize nga mayinja nnyonnyola abantu abali ababadde awo bawolole ba Museveni. Nentunuulira ne ŋŋamba, was he the one writing the songs ze yasooka okuwandiika oba waliwo omuntu omulala? Because ekyo nakyo oyinza okisonyiira omuntu olwaliro nga bwolaba bebekulu bw'omuvunaana ennyo obaako bubeezi kikyamu. Man ate wandiikira nga yadde layini z'ennyimba ez'oluyimba ebbiri bweziti bbiri. Buli kimu adipendinga ku bantu abamuwandiikira. Alina ekitone kimu kyakwe kya ddoboozi erisobola okuyimba. Kati oyo bw'atuuka okulowooleza mu lubuto lwe tomuwa nnyo budde, kubanga bino byayimba tebiva mu bwongo bwe. Bwongo bw'abantu balala. Era singa okeera ku makya n'olaba nga Nissenure yabiyimba era naye otandika okumubuusabuusa n'ogamba ono alimu obwongo oba abaako obubeezi mutembye. Naye gwe eyakeera n'owandiika nga bw'ogamba you claim nti gwewandiika ennyimba zo ate n'oziyimba. N'oba nga gwe wawandiika message gye wawandiika n'ogiwandiika mu ani agula ensi, n'ogiwandiika mu ssente y'ekibi gijje mu yiyo, n'ogiwandiika mu tuli ku bunkenke, n'ogiwandiika mu Africa, n'ogiwandiika mu buli kimu mu nnyimba zonna ezaakulembera, n'ovaayo ng'ogamba nti kino. Nabagamba waliwo abayimbi baffe abamu be twandisabye olw'omukwano gwe wandibadde omulinako n'obwagazi bwa message gye yasooka okuweereza nga ye amazima ga Mungu wandisabye nti Allah wandimutwalidde mu kiseera kiri. Waliwo abaali basaana okutwala emabegako nga right now okubeerawo kwabwe kigenda kuba kizibu. Era y'ensonga lwaki bwe tutunulako mu maaso wali we tugenda, bangi bannaffe ensonyi zigenda kubakwata. Naye ate ekyennaku kiri kimu nti oba oliawo ate ffe tezigenda kutukwata, kubanga twewadde obudde obuyita mu kaseera k'ensonyi nga muwemuka. Ekitegeeza nti ne mu kaseera k'okulaajana tuyinza obutawemuka, tuyinza obutasonyiwala, tuyinza obutasonyiwala. Be baganda baffe abakozesebwa olwaleero bannamagye n'abapoliisi. Katonda alina ebifaananyi by'abaleetera by'abalaga, naye
nga biina engeri gye bibayitako mu ngeri emu oba engeri endala. Oyam poliisi yagudde ku baana naye bakakalakata emiggo emiyitirivu nga tebalina kye babalanga. Awo ne muba nga muwanguddewo ng'abapoliisi. Naye waliwo akafaananyi akafulumya olwaleero ak'abaganda baffe abapoliisi nga mu nkola y'emu eyagala okufaanana ey'abantu b'Oyam. This time round n'ab'Essolo tibayagadde okukikola. Naye mwalabye obuvumu mubulabye mwenna abaana bwe bakozesezza nga bajja gye muli. And what happened? Abaamenye emiggo bafundikidde be batadde mu giya ya Rivers. Mu biseera by'akaweefube w'okwenunula ebifaananyi ebyo bigenda bikuubagana. There are incidents we mugenda okusisinkana nga mwe mwanguddewo, and some incidents mujja kukakkana nga mwe musindiikiriziddwa okudda emabega. Slow but surely ebintu bino bigenda byekyusa mpola mpola. Wano we tuba tutunula ennyo ffenna nga bannayuganda. Buli kintu ky'olaba baako ky'okipiikingamu kyova olaba na bagamba nze ne bwe kubanga kusoma bw'obeera ng'osoma by'osomye noonyanga w'ogenda okubikozeseza mu bulamu bwo obwa bulijjo. Si kwetikka bweti si byonna bye bakusomesa, noonyaamu ge bayita amagezi hikima. Noonyaamu that knowledge egenda okuyamba, the wisdom gye wandyetaaza okuba nga etambula mu bulamu bwo obwa bulijjo. A clear reflection, these are not just pictures. These are not just incidents that come by coincidence. Buli ekijja mu bulamu bwo kibenga n'essomo ly'ekikuyigiriza. Gwe muganda wange bwe tuli mu kulwanirira enkyukakyuka, kimanye entalo ezimu tugenda ziwangula n'endala bajja tuwangula. Wabula ekisinga obukulu kye tulina okusigaza okusigaza ekyokulwanyisa ky'obwongo bwaffe nga ffe tubukontrolinga n'okusigala ku mulamwa nga tutambula tugenda mu maaso, kubanga goolo weeri bateekawo abazibizi. Mukitwale ng'omupiira bwe gubeera, strike obeera otunuulidde goolo, naye bano be bantu be bakutegekeddewo nga gwe striker abateekeddwa okuba nga bakozoganya n'okulemesa. Asooka gwe bakutegekera ye striker munno opponent side eri, nti kubanga bw'anaaba yalina omupiira ng'azoganya ekisenge ekyo gwe togenda kuba nakyo okola okujjako okwagala okudda oyambeko kukuzibira. Olwo omulimu gwo ogw'okuba omuteebi guba gukyuse ng'olina kuba ng'ozibira ekitali kikyo, kuba kati tuli mu modern football. Then balinawo ba midfielders bwe bagukwata ne bagulemera gwe tegukutuuka, naye ate basobola okukyankalanya abeewamu, era still oba ogenda kudda ku budda lw'abazibizi eyabadde striker nga bakuleeta namba 9 okakana nga gwozanya roolo ya namba 4. Waliwo abazibizi be bakutegekedde kati ku luno gw'ogulina ng'olina kunoonya bw'odribbling obayitemu osobola okuba nti ogenda ne mu goolo ewasemba bataddeyo ate yatakyakwasa bigere byokka ng'akkirizibwa n'okukwata n'engalo okuzibira omupiira gwo. Eyo y'embeera gye tulimu nga ffe mu revolution. Tuyinawo abantu be batya okuteekawo ababazoganyaamu, be bano bimulaba abandi badde banyigirizibwa nga mmwe, naye olwokuba babazibye amaaso ne ssente nga be bagenda okuba nga ate be bakola ebibazza emabega. Waliwo abagenda okututulugunya mu mbeera yonna, be bano baganda baffe mulaba abasirikale. Naye ffe tulina ekintu kimu, ye goolo ey'okuba nti obukulembeze bw'eggwanga tugenda kubwetwalira. Tewaliwo kusaba muntu. Lwaki tetugenda kusaba bantu? Amaanyi gali mu ffe, bannannyini maanyi ago era bannannyini buyinza. Ffe tusigaze ekyaffe, we don't need to beg. Era
yensonga lwaki tetwetaaga bigambo birungi kusanyusa mwami Museveni ne banne okuvaawo. Ebyo si bye twetaaga. We don't need those sweet words because we are not politicians. What we are revolutionaries who want their power back. What we are claiming is our natural right. Ekyo temukkiriza omuntu n'omu okulimba n'akubuzaabuza nti kakati tuyina ku sweet talking abantu bano. No, we have to give them what they deserve and we have to give it to them rightly. Chovolaba bwe tuba preparinga post their regime time eyo, they have to know it so that bwe kijja tekiba kubanjikwe. They've had examples from our counterparts in other countries. Babirabyeko tebeerowooza nti ate bo bagenda kufuna byanjawulo. Ekyabantu kye balina okumanya, tojja kufuna kyanjawulo. Kyotuwa kyojja okufuna kyono kyosiga kyokungula. Bw'osimba ssere, don't expect okukungula soya. Byonna bigambo byebimu bya nnyukuta nnya, naye byonna bitandisa S. Omu asimbye essere, omulala asimbye soya. Ebisigadde si bikwatagana era tojja ku ebisigadde byonna byonna tebikwatagana. So mu mbeera yonna ekyo kye baba balina okulowooza. Kati mbasaba baganda bange tutowooze nnyo ku mbeera eriwo. There are challenges baganda baffe abali e Uganda ze bayitamu, naddala challenges za ssente. Naye sijja kwerabira bajjukiza kintu kino. Ssente kikemo eri agiina n'atagiina. Kikemo eri agiina n'atagiina. Era kyekimu ku bikomo bye tuyina ebisinga ng'ovudde ku bino bye mulaba ebiri physical. Ssente kikemo kya revolution gye tulimu. Nnyo nno ddala, nnyo. Kikemo nnyo. Naye ekintu ekigenda okutuyamba ku yo kiri kimu kyokka, is to have discipline mu ssente. If we focus on our revolution, let us have discipline mu kigambo ekiyitibwa ssente. Tulina secretariat yaffe, tulina central command. Obuvunaanyizibwa bwe tulina ng'abantu, tulina kutandikira wano saawa n'okweorganize nga tulage nti tuli organized mu mbeera eyo. Buli department etegeera obuvunaanyizibwa bwayo. Buli department etegeera obuvunaanyizibwa bwayo. Olunaku emu yaffe ekulirwa omukyala Aisha Kabanda, Hajjati Aisha Kabanda. Lwe lunaku ffenna lwe twandikyusizza focus ne tugizzaawo in terms of finance. Ne tumanya nti we are pushing this as a team. Believe me, we need to work as a strong, or else ng'oggyeko okusaasira kwa Katonda okugenda okubeera gye tuli. Bwe
tengana hardship mu buwanguzi bwe tugenda okutuuka ku bwonna tugenda busanga mu hardship naye ate singa tweorganizinga n'ekisa kya Mukama nga bwe kituliko mbakakasa ate kino kigenda twanguyira tubeere ba professionals abatalina we baatuula kusoma tusobola okufuuka ba professionals abatalina we baatuula kusoma tewali nsonga lwaki secretariat nga weeri nga secretariat weeri ate ba flag bearers baayo bandibadde ebisigadde ate babinoonya mu bantu bali ekirala baganda bange ba flag bearers n'abalala mwenna abalina interest mu kunoonya obululu buno I think ekyandibadde ekizibu kyammwe would have been transport pozzi n'emmere ne posters ezimu but how prepared were you ng'osalawo okugamba nti ogenda kubeera mu kiise w'abantu because you knew all these were to be there. Why would you wait for us to reach this time okubanga you become part of the burden? Because the secretariat yetuuka neeronda neewa abantu be yawanga ba flag bearers baayo. It is meant to cater for you guys. We weetaaga obuyambi na buli kimu. Let us concentrate our funding zigende wantu wamu. Mwe organizing mugende secretariat esobola okukola accountability ntuufu. Ngegamba nti atwayamba gundi owebutalijja tuyamba gundi owejini ne gune mu mbeera bweti ne bweti. Nabo balina okubaako ne comment okusinziira ku funds ze tuyina. Tusobola kukuwa kino na kino na kino. That is our facilitation. Naye mbakakasa mugenda kukooya abantu kubanga teriyo muntu nga kuba abantu abasinga bimusinga okuluwolezamu be bantu abali ebweru. Ekiri ebweru kibeera bwe kiti abantu basinga kubeera ku budget na kusasula bills. Omuntu agenda ofuluma nga bills alina okuzisasula ziggweyo era nga aziyina azimanyi eza buli mwaka buli mwezi. Kati gwe bw'ogamba nti akuteeke mu programu ye obanga amugamba nti bw'oba wa savinga zonna ze wa savinga zizze kunze programu yange bwegenda okubeera, which is wrong. Kikyamu kijja kuleetera abantu okwetamwa kye tulimu. Nze ky'oba olaba bulijjo mbagamba nti baganda bange n'abawangalira ebweru tweteeketeeke tumanye nti okutuma kubaako we kugenda okukoma. Ekitugenda otuleeta ffenna tubeere awantu wamu kwe kuba nti ekyandibadde kyetaaga gundi kyeyandibadde agamba nti kyetaaga ssente naawe jangu omulage nti osobola okutambula okituukeko ogendewo okikole. Tuleme kutya nnyo eno ensi yaffe gye tulwanirira tetulina gwe tugenda kusaba lukusa. Ensi yaffe we have to overcome this fear. Erowooza nti buli ddakiika bw'ona ogenda e Uganda bagenda kutta bagenda kukola ki. Oyo yenna Katonda gwe yateekerateekera okufa ng'agenda kufiira ku mukono gwa Mwami Museveni ajja kufa ku mukono gwa Mwami Museveni mu mbeera yonna gy'olimu neera na buli wamu w'onoobeera oli okufa kwakukusangawo ko tekudda mabega. That is a reality. It's a fact of life. Mukitegeere ekyo mukimanye tulekeraawo okutiiririra abantu bano. Gwe toyinza kukimanya nti oli muvumu okutuuka obuvumu bweyina okubanga lyeddagala lyokka erina okukutaasa mu mbeera gy'olimu. Eno y'embeera gye tulimu okulaga nti tuli bavumu. So bwe bukya ku makya n'osituka n'ojja nawe n'obeera ku ground abadde akupeeka ssente ajja kitegeera nti ate kati naye ali wano kubanga wano si waakolera ate ye yajja nammeka ezo zaagenda okuba nga ayongera okumpanga bw'abadde ampanga ali ebweru. Ekyo kye kibadde kibulawo ebbanga lyonna ng'abantu balowooza nti ngenda kusigala nga nfandingira gye nfandingidde ebweru abantu eri abali ku ground batereeza embeera. Ekyo nabagambye ekyonoona revolution bwe mba mugifunye mulina okukapitalizinga ku yo ne mugikozesa ne musobola okwachivinga kimwagala. Tebagiwaamu lugezesa lulala. Revolution tefuna second chance ejja lumu.
kati bwe tuba tugifunye tulina gikozesa how tulina kugamba nti kati ffenna tugende tubeere part of it physically. I told you tukole ku bintu bye tubadde tutakulanga bulijjo. Bobanga bulijjo okulonda kubadde nga kubeerawo nga gwosigala ibweru gyosigala ngolowooza ngenda bira ku TV anti mama tia gasa abeera w'amaanyi simanya basiba abantu bakola batya. This time round kyoba okola jangu obeerewo. Museveni ne baana abanga wakulikulutinga amagye nga mayitirivu gatya. Abannayuganda abaagala Uganda okubeera obulungi eno ye price gye tulina okusasula. Bwe tunaayimirirawo ffenna bwe talinayo magye gagenda kwenkanankana bwe twenkana mu bungi. Bagenda kukwata emmundu zaabwe, tugenda kuyimirirawo mu bungi, bagenda kutuuka baggweewo. Kubanga mbakakasa omusirikale asobola w'amaanyi ennyo. Bw'akwata emmundu ebeera ne magazini ebeeramu amasazi 32 32 n'akwata ne magazini endala z'akwata. Naye singa anakuba abantu 32 and I'm very certain batono nnyo asobola okuba nga buli lwakuba akuba ku mutwe nga battirawo bakuba lyakuba litirawo killer shot ng'asobola ogikuba. Agamu gagenda kuba abantu nga bafuna biwundo. Naye mujja kutuuka ekiseera nga musigadde mujja buzzi gamuggweeko abulwa obudde obukyusa ne magazini. Singa mubeerawo mu bungi abulwa obudde obukyusa magazini. Kyekigenda okuddirira nabagamba omusajja Abamerika bawangulwa batya mu Vietnam. Time yatuuka komanda yali akulembera aba Vietnam n'abagamba timbabulye singa mwagala okwenkana nga Abamerika abo obunene obuwanvu n'amaanyi ti mulina kulya balye. Abamerika bagenda okukizuula ekimu ku kyaba demoralizing nga balwana nga aba Vietnam batandise kubanoonya singa abalabe baabwe wabula ng'ekyokulya ate ng'eddagala. Amaanyi gaabagwamu. Naffe tulina okumanya nti eggwanga lyaffe okulinunula ffe nnyini ffe tulina okubeerawo nga solution yaalyo so si kusaba bantu balala. Mbakakasa abalala bonna I told you the international community ebyo mbyogera na muluzungu kuba balina okubimanya. International community are manipulators and they would love to go with a winning team. Tebasigala ku ludda lutawangula. Bwe banaalaba determination yaffe mbakakasa bagenda kujja, you don't need to play to them. Lwaki? They've got all the leverage against Museveni gye bandyagadde okukozesa singa bamukyukidde. They've got everything. They are spies in Uganda aba international community abasobola okufuna buli kimu ne bye batakkiriza kufulumya. Naffe bye tutafunye. Webali. Do you think abo bonna expatriates batusindikira bonna expatriates? You're watching movies of America. What do they play mu Hollywood? Bye ebintu bye bakola. Mu actual sense. Wowe yagala biwakanya 2011 bafulumya filimu eraga coronavirus ne COVID-19 mu 2011 mumufunye 2019 2020 naye bo 9 years ago filimu bagifulumya dda and it was coronavirus nakawuka kali kavudde egundi yali yavuddemu obulwadde nga buyita COVID-19. 2015 Bill Gates n'afuna patent rights ku vaccine ya COVID-19. 5 years later obulwadde ne bujja. So bobocha abawakanya nabo ebintu byabwe babikweka mu open site. Gwofaayo okwetegereza nti naye kino kisoboka kinaakola kitekikole nebbo nga bakikuteereddewo to prepare you. Mbakakasa baganda bange twerowoozeko twefeeko nga twagala eggwanga lyaffe. Tumanye nti abaganda bagamba nti akajja obunaku keemanya. Ate ffe tuli nkoba za mbogo zijja zokka mu bunnya. Luno lwe tulimu lutabaalo lwaffe ng'Abannayuganda.
tandika okwagala Uganda okijje mu bigambo okizze mu bikolwa. Tandika okwagala Uganda okijje mu bigambo okizze mu bikolwa. Bwe wabaawo gwe soogeddeeko manya tali waffe kwogeraako. Bwe wabaawo kisoogeddeeko oba oli awo mujja kinzijukiza kuba ffenna tuli beerabize. Omwerabize asinga obulungi yo yakkiriza okujjukizibwa. Mumanye nti Uganda weeri ffe beekaabira so si bantu balala. Buvunaanyizibwa bwaffe okugenda okugirwanirira okugitaasa mu kifo ky'okwetuulako ku mirembe egy'amawanga ge tulimu nga gyakolebwa bannamawanga ago. Bannansi be baafaayo okulaba nti ensi zaabwe zibeera n'emirembe ffe mwe twegomba okujja okufuuka abanoonyi b'obubudamu. Mujjukire nnyo bajjajjaffe bwe baalinga batwalibwa mu mawanga gano baasibwanga ku njegere. Abamu baasalawo waakiri ne betta naye nga tebamutwaliddwa mu buddo. Naye ate ffe tulwana bulwanyi ffe ffennyini okugenda mu buddo. Lwaki kiri bwe kityo? Kubanga abafuzi baffe y'enteekateeka gye balina yakututamya nsi tusobole okugenda ebweru. Naye ffenna tujjukire ne mw'onoobeera ebweru byonna by'okola biggweera wali Kampala, biggweera Uganda. Singa Uganda tetereera muganda wange togenda kukola kintu ky'okirabeko. Ate abantu bano babi batandika mpolampola n'okuzingamya emirimu gyammwe mpaka lwe batandise okugenda nga bencroachinga ku properties zammwe already ze mumaze okukola. Mutunulira ndi grabbing bweri e Uganda. How many people have lost their land? How many have lost their houses? Abantu ne mufuuke momboze mu nsi yammwe. It is only Uganda. Believe me, it is only in Uganda wogenda okusanga bannansi nga bali mu camp. Ayagala kinoonyeko mu nsi yonna endala. Kinoonyeko mu nsi yonna endala. Wolisangayo camp, concentration camp nga y'abannansi. All concentration camps eziri mu mawanga amalala z'abagwira. Abanoonyi b'obubudamu. Naye ffe tulina abanoonyi b'obubudamu nga bannayuganda bannaffe banoonya bubudamu mu Uganda. Lwaki ebintu bwe bityo? That is the future gye mwagala osekiwalinga. Eyo ye future gye mwagala osekiwalinga nti we are securing a future for you. N'omusisinkana. Fun enough, these people mock the people in those camps. Ne bagenda ne babagabira bu t-shirt ne bu sabuni eki. N'abagamba nti he wants to secure your future. Is your future there? Olowooza wotekeddwa okubeera? Oli entitled kubeera refugee mu nsi yo? Why don't you people wake up? Lwaki tetuzuukuka? Ekyewuunyisa ebintu bino bisinga kutambusibwa bannaffe abagamba baasoma. Sebate yagamba nti kitalo nnyo okusomerera eggwanga oddinnyika. Because twasoma yafuuka ngombo. In fact twasoma efaanagana ne twalwana. Ku mulembe gwa Museveni ziri ngombe ezi. Twasoma twalwana. Era abantu abatambulira ku ngombo bbiri ezo be baliko okubonaabona kw'eggwanga lyaffe. Era be tuteekeddwa okwenunula twejjeko. Abo be tuteekeddwa okwenunula tubejjeko. We need to identify our enemies. Then find strategies of fighting for liberty. Mission is 2021. Ebigambo bingi tebiggwa. Tujja kuddamu. Kambagalize buli omu gy'ali ab'ekiro ekirungi. Mukama atukuume, atubeererewo era atubeereremu, atuwe obuwanguzi n'okununula eggwanga lyaffe. Ate
era naffe atutaasa okufuuka ekizibu ky'eggwanga ng'abalala abazze babeerawo. Naye ng'ekyo kijja kubaawo ebbanga bannayuganda lye banaabeera nga bazibusa obwongo ne bataddamu kukkiriza muntu mulala kwefuula abategeerera. Mission is 2021. Kyagulanyi Ssentamu Robert is our president. National Unity Platform is our party and the umbrella is our symbol. Bw'oba ogenda okukuba akalulu muganda wange, tonyumirwa. Noonya mu kabokisi w'ogenda okulaba omusajja ayambadde ttaayi emmyufu nga n'akabonero ke manvuuli. Mu kabokisi akamulinaanya akakalu mwoba oteeka akatiiki mwoba ogolola, toyita mu kabokisi n'ogenda ewalala, akalulu kajja kuba kafudde. Tiikinga mu kabokisi mwokka ako. Ne bwe kiba kinkumu nga gwe kyokozesa, kiteekaawo mu kabokisi akaliko manvuuli. Oluvannyuma bw'omaliriza byonna, beerawo obeere mwetegereza ng'okuuma akalulu ko. Gamba ne munno agambe munne ekigambo kye kimu. Lwaki? Awo wokka we wali eddembe ly'eggwanga lyaffe. Abantu abasigadde be mulaba ku kalulu kano bonna bakozi ba mukulu Museveni, ate nga Museveni kye kizibu ky'eggwanga n'abakozi be kiba kizibu. Ntera obbagamba bulijjo nti nze n'embalaasi y'omulabe wange aba mulabe. Okunonola eggwanga ogwo mulimu gwaffe ffekka bannayuganda. Kimuba mujjukira, abasigadde banyamba buyambi bajja tusanga nga twenonodde. Akumata kumira mpeera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. People power, our power. For God and my country.